Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Waliwo munnaffe wano wambuuzizza ku nkata eyo n'oŋŋamba nti osobola gwe kennyini ogikozesa okwesumulula okweggyako ebyo ebikumazeeko emirembe. Enkata eyo ggwe nga ggwe oyinza obutasobola gikozesa ggwe nga ggwe, kiba kyetaaga muntu mulala naba nga yagenda okukolako emikolo egyo egy'okwambulula okuggyako ebyo ebikumazeeko emirembe, kuba jjukira enkata eyo esumulula. Oyinza okuba olina ebikusibye ng'ebintu byo tebitambula bulungi, ng'oliko ebisiraani, oluto, obutaagalibwa, obutaweebwa, obutaganja mu banno, wamu n'emyoyo egyo emibi nga gikusumbuwa. Osobola okubeera ng'osumululwa ng'okozesa enkata eyo, olw'ensonga nti enkata esiba ate era esumulula bulungi nnyo. Naye kye wabuuzizza nti ggwe kennyini osobola ogikozesa nga ggwe weekolera eddagala, kiyinza okubeera ekizibu. Kiba kyetaaga muntu mulala yakukolako emikolo egyo oba nga yakunaaza eddagala eryo. Kati mu ddagala ly'oba ogenda okunaaba, singa kubeerako enkata eyo, kiba kyetaaga ng'okolebwako bukolebwa mikolo egyo nga muntu mulala yakikola. Aba alina ogikuyisaako n'agikwetoolooza, n'oluvannyuma n'abeera ng'agisuula. Naye mu gisuula ng'amaze ogikuyisaako, alina kugisuula ng'agiyisa mabega. Ate n'ekirala, aba alina okwogera ebyo by'asaanidde okubeera ng'ayogera. Kiba kyetaaga muntu nga yakikola, n'akikola nga bw'ayogera ebigambo eby'enjawulo ebyogerebwa ng'obadde okozesezza enkata ku nsonga eyo ey'okwesumulula. Enkata eyo esumulula bulungi nnyo nnyo nnyo, naddala eyo gy'olonze obulonzi nga tomanyi yagizinze. Esumulula ddagala nnyo, era kizibu nnyo omuntu ategeera eby'eddagala okugiyitako. Batera ozironda ne bazitwala ne bazikozesa ku nsonga eyo ey'okusumulula abantu ababeera n'ebizibu, naddala ebyo bibeera bibamazeeko emirembe. Kyekyo, kambe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.